Ntegereza, ntegereza abataka, abalangira n'abambejja, tudde, tudde ekyanjove tuteeseze Obuganda. Nze Kanoonya Juma akoowoola bazzukulu b'Omutaka Nankere yonna gye bali okuddanga ekyanjove mu Busiro, e Bukerekere mu Busiro, tuteeseze Obuganda. Olw'ensonga tuyina okulamaga, gw'ate olaba ab'entalaganya bagamba basajja balamaga, bajja balamaga, Kaddu omulamazi ne John Ndiramaga nga nteganira obutaka. Bassebo ne bannyabo, ndi wano okubategeeza nti ebifo by'obuwangwa ku butaka bwaffe tubisuuliridde, tulina okubirongoosa, tulina okubimanya. Ku butaka kwe kuli ensibuko y'amannya gaffe agatuyitibwa. N'olw'ensonga eyo gye buvuddeko nabalaga omuwafu oguyitibwa Nassuuna, okusibuka erinnya Nassuuna, muwafu mukyala, era guvaako ebibala kubanga maama aliisa abaana emmere. Olwaleero bassebo ne bannyabo, Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, era nga nsinziira ku butaka bw'ekika kyange e Bukerekere, njagala okubalaga ku muwafu omusajja. Omuwafu ogwo omusajja gwe guyitibwa Kibuuka, era Kibuuka ye bba wa Nassuuna. Kibuuka ye bba wa Nassuuna. Kati omuwafu ogwo omusajja gwo tegubala mpafu, olw'ensonga omusajja tayina mabeere kuyonsa baana. Kyova olaba omuwafu omukyala gwo gubalako empafu, kubanga ge mabeere oba byebibala ebiriisa abaana era ne bikuza abaana. Kaakati omuwafu ogwo Kibuuka guyitibwa Kibuuka olw'ensonga Kibuuka omumbaale kigambibwa nti yabbulukukira mu muwafu ogwo. Era erinnya Kibuuka ffe abalangira b'e Bukerekere tulituuma ng'ery'ekika. Kinajjukirwa Mukaajanga eyayokya abajulizi ng'alagiddwa Kabaka Mwanga obutamujeemera, era ng'agamba abajulizi baali bamujeemedde, erinnya lye ye yali Kibuuka. Erinnya lya Mukaajanga baalijja ku muwafu ogwo omusajja oguyitibwa Kibuuka gwe ntuuseeko, oguli ku butaka bw'ekika kyaffe e Bukerekere. Bassebo ne bannyabo, mwe mwenna abaagala okulamaga e Bukerekere muntuukirire. Abeddira emmamba Kakoboza abali kuno n'abali emitala w'amayanja, nja bategeeza ddi okulamaga ekubeerawo, musobole okumanya ebintu bino, musobole okumanya ennono zammwe, musobole okumanya ebintu ebiri ku butaka, kuba ffe tugezezzaako okukuuma ebintu bino okubiraga abaana n'abaliddawo. Bassebo ne bannyabo, nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, oyita Kasalaba 256 751 4769, oba Kasalaba 256 788 461 228. Bassebo ne bannyabo, tujja kuddamu tuwaye emboozi egwa amakerenda, anti yaffe teyagwa makerenda nga n'obugenyi bwali bwa kibanduku.